Enyumba twajizimbya era pano ku level eno eya plaster. So kakati tuli level gye tuliko essaawa zino ya drainage. Ya drainage na biosystem n'okusiba slates. Yatufuna akyalindo za Bungereza. Ali Bungereza. Ne tumukolera project ya soka ewe makage. Ate kyamukisa mulungi era n'atwala mbakaddebe. Side ze Masaka eyo. Ne tumukolera. Mukisa mulungi ate era yatwongedde. Ne tujana project ye. Eyeno tumukolera apartment. Kitereza asiima byemukola. Asiima. Ate kati kyamukisa mulungi nti yakomawo. Kati ate ali best Uganda wano. Ewali. Ewali. Sara wadde mu busubuzi e Kampala. Nasooka yo awumula ku kyeyo. Kale zerujja omulungi atulaba okwetulula ensi yonna mugamba mutya bigenda bitya mwe bali kubanga mugobya video zaffe mwaka ku mwaka tulina abaalihira abakugu mu kusima kabuyonjo enzungu biodigester buli mwaka twali tujja tubalaga abaalihira nga bateekateeka biodigester mu maka g'abantu mu malwaliro mu masomero muzakedi buli wamu bakugamba nti biodigester egendawo. So we tuli era waliwo omulimu ogugenda maaso tuli mu bitundu by'ebusukuma wano mu maka agalaga nti sente weziri enteekateeka yeeyo era akolaga n'abantu abatuufu kuba buli kindala kikyali ku mulamwa kuva ku bazimbye ennyumba paka ate wano we tuli kati ku mbeera ya biodigester. Mustafa, yes, oli bulungi? Ndi bulungi. Buuza kuba tulaba Abatulaba Captain Music Science of Baraba alihiranga bulijjo era nga nze nsubuga Mustafa nate era still tuli ku biodigester ne plumbing n'okutwaliza awamu. So olwaleero specifically ndowooza tuzze ku plumbing ne biodigester ng'era babalaga abali eyo, abali emitala wa mayanja, abali e Uganda, abali mukyombo kya Buwarabu, abali e USA, abali all over mu nsi yonna. Sansenyo Baraba. Mbuliza kubali mchalo. Abali mchalo. Baizo kugamba fatulese yo. Abali mchalo. Mtundu ebye suri ili dechi vuga Kampala. Yes. Kona unatuwa gara nyo. Chironji nyecho. Uruwa lele chenja ulo. Chetusanze kusaiti wano. Kwe kubanti ne pipe zitambu di. Lumu. Bulijjo tukoma mu kuteeka yo mayinja, kuteeka yo tanka. Plumbing lero kati mwaba muyina. Era tusanze mu mukola. Yes. Soko tuyisemu ku mulimu ogugenda maaso. Kakati omulimu ogugenda maaso. Basically abeera drain oba kale bamuyita plumbing abantu bafa ba bulijjo naye nga abeera drainage. Drainage kwe kutambuza sewage okuva mu kizimbe eri gy'abeera ma toilet. Omutambula natambula mikutu eja pipe najja nakoma eno mu septic oba mu biodigester. So basically leero kye tuliko pipe waka yaoli abeera mu kizimbe munda ne wola oli nga batema mu bizimbe ne balyoka bakuba plaster. So yaba yagwada kweno level kati saa zino tuli ku drainage nechi ne biodigester. Era the pipe ezolaba. Kale okuzzaayo kemabiga omanyi buli lunaku wabeerayo omuntu omupya nga ayinza okuba tamanyi na biodigester kiki. Soko omala okukibategeeza nga itwalaga n'ebifaananyi. Kakati biodigester bagiyita biodigester septic tanker. Bagiyita biodigester kubanga nti omuntu owo flushinga emulungula ebikyafu ebyo nebifuukamu amazzi ago nga gifuluma ne gagenda amazzi. Ekiyisa biodigester kuba digesting obukyafu nebifuukamu amazzi agenda mayinja. So mubumpimpi kyekigifula biodigester. Biodigester eno efumbekeddemu emigaso mingi. Omuntu wafadde etaaga omujjukiza oba badde alaba aze omupya Cavton oba omupya nga vidiyo ekuguddeko bugwi. Yes, biodigester erimu emigaso mingi. Ekisooka nti oli weyandirayo ekizimbe nga kino yandisuubidde nti egenda beera ne guseptiki ogunene ennyo. Ogumalayo wano wonna almost compound yonna. Ejagira nti biodigester wetudde watono ate nga n'ewalala wangi nnyo watakwatiddwako. Ekyokulala nti biodigester eno mu bintu by'akasente ntonotono okusinziira ku eri gundi yaffe ki enkadde. So mu bintu by'akasente eri friendly. Ekyokulala nti no biodigester eno etwala ebbanga tono okukola ki okukolebwa.
Sibi yo mulizimbi na kulumi omutwe nga aliyawo akola kino leo na gamba na yesira bwenkera na ga nzija kombao. So eno yo okola mangu no okola ki no vao bantu bafe baganya ebintu na dela abantu bafe abali abwe ekintu ekikola bwana ekikola ki ne kivao. Yes. Ekyokulala nti no togenda kuddamu kunuunamu nga olaba septic ya fenti olwaise emyaka 10 oba emyaka 4 nga wetaaga onuunemu. So kununa okubayo teyetaaga kunuunamu lwa nsonga ekifuluma mu sisitimu eri mu ttanka eri gye mulabye eri mu ttaka gaba mazzi meereere. So amazzi ago gagenda mu ki mu sokpiti. So teyetaaga kubeera nti oleeta ekimotoka bino eby'omulubiji eva kibeere nga kikola ki nga kinywamu. Yes, sebo. In fact, kwekyo waliwo omunnayuganda ali mu kutulaba kati nga abadde n'endowooza esima septic tanka kati ate omuyingizaamu ekirooto kya biodigester mubuulire ebirungi byagenda okufuna mu biodigester eno nga septic tanka tasobola bigifunamu. In fact, oyongera n'omuzimbira ekifaananyi kya enjawulo ki ku bibiri. Yes. Kakati enjawulo erabye ebirungi ebiri mweno bayo nti no lwetwa yogeddeko egenda mu kifo kifunda ekyokubiri nti yalayisiko okusinziira ku eringa engeri eri ebbeeyi yaayo kotobadde kotesho waliwo agamba kwera kotesho ni zombi zombi n'ozimuwa kotesions naye nga agenda olaba waolumala okukola comparison n'alaba nti eno eri ki neri yateri yalayisiko ekyokulala nti ruo wetegereza neno ngaye babalaze nti eno comp eno parking eno face ya nyumba eno face ya nyumba kuba gate yi ya aha oja kwesanga nti otubera nga tugira eri kigurumira muko eri enkadde ne kakati enegenda bela wansi futi endala satu wansi kitegeza wano naona agenda kujuza opeva zaawo kugamba gundi tegenda ku affecting landscape omuntu nga akola paving kigenda ja affect mbika kuba eri wansi kitegeza ne motoka zigenda kola ki zigenda baziyitako wadenga gye eri wansi eyo egenda mu kifo kifunda ngera wo kirabye wansi subidde nti wanaona tugenda ku occupyingawo n'ateera still egenze wantu wafunda babulire ku sizes kuba katwali ya ine nyumba entono nabira ya ina kaline yange nje tuliko kakati biodigesters not to this categorizing mukimweza chuita number of users e number ya bakozesa ero omuntu olukubira tukubuza ogenda jiteka kuki ogambe nyingira jiteka ku nyumba yange ya waka ejeteke waka sijeteka ku nyuku ku apartment nga olabe mabega wange mulimu esokera dalo tono ebera abantu 40 ejeteka mu nyumba ezamaka obe nyumba ezabapangisanga ntono tono uya ngambi rachi waka wange muntekera wana nga tuliwo batano oba basatu twansonga kero ogenda bera no mukoro ale otosola abantu kola ki bagana ko esa toilet ya yeah? So bora teka uya abantu 40 edaka ebera ya abantu 10 eteka ku nyumba nga olaba okatini na apartment so ogenda ke abantu 10 edaka ebera ya abantu 3 waliwo oli azimba nga olaba kati eno block emu olinga alina block singa 3 oba 4 mu plot yemu. Yes, so teka we abantu 3 waliwo babeera ne situations ng'ez'essomero so teka we abantu 5 so bwe batusinziire ngeje tu discuss emu naawe tu advising ebinya waliwo kati kino kitula kibapikamu amayinja hard core ne wabeerawo kiri ekituttemu ekiseminti art ki science kyoyo kakati ebinya biri bibiri because nga kyo twagambye ko nti kiri ekisooka kiri mu tanka tanka eno mwe mubeera digestion yaffe eri yetwogerako nti emulungula kati wemala omulungula neefulumya amazzi ekifulumanga waste product gabeera mazzi so tanka eyo ekonnectinga ku kinya kino kirimu amayinja amazzi ago mwe gagenda then mu biodigester tukubiriza nnyo abantu era ndowooza plumbing mu kirayi nti amazzi gatambula gokka kakati wano eno amazzi era gava yonayina gye gavudde gajja direct paka mu sockpit muno mu kinya kino ekyamayinja tegagenda eri mu ttanka kyova olaba nti pipe zijja tambula bbiribbiri ngaebanalaba mu maaso awo obuwangaazi
bingi nti eno biodigester omulimu gwayo si gwa kutereka bukyafu wabula gwa bumulungula nebufuluma mu fomu ya amazzi eri enkaddo omulimu gwayo septic kutereka bukyafu nti omuntu oflashinga bisigalawo waka kati wane eno kyekola emulungula obukyafu obwo nebufuluma nebugenda kyobala kyeetaaga kinene nnyo Neetaaga ki okuba ne biodigester okwetaaga biodigester buli omu agisobola just omuntu oyetaaga tukubira kyokka nakasente nga tetujja tugikuteerawo tusangibwa Grand Imperial Shopping Mall Grand Imperial abamu bamanyi hotel naye nga kuliko wingi bbiri shopping mall ne hotel katuli ku wingi ya shopping mall tuli mu room 28 mu kibuga wakati okulinaana ku kooti wali Grand Imperial abatasobodde tuukawo soolo tukubira ku namba zaffe 07017 66992 ne MTN eri 07892242 ennamba yaffe endala ya Airtel eri wansaawo era ennamba zonna gy'okubako yonna eri ku WhatsApp ali e Bulaaya ali e Kampala Uganda yonna osobola otufuna kubeerako bbanga lyonna biodigester eno ya nyumba zimu na zimu ya kika kya fashion ya nyumba kalina ya wansi za mu kibuga tubuulire egenda ku nyumba za kikaki biodigester egenda ku buli kika kya nyumba kubanga oli yandigambye ewaayo biodigester oba maybe zaabali abantu oba abanaku ababeereeyo mu geto naye leero ennyumba naye ekika ky'ennyumba bakiraba bakiraba apartment za muntu mu vidiyo zaffe enkadde era bazenga bakiraba wali wetubaddengako mu nyumba entonotono wali tubaddengako ku apartment si wadde wetubaddenga mu bifo eby'enjawulo so omuntu ali wetabeera worried agambye space siina wetaaga futi 11x5 sisitemu ebimaze okukola ki okugendawo then nene ewalala ateyo ebiseera ebisinga atero zimba gundi bwezisabeera ne space space tute challenge ya space tuyagifuna ku nyumba ziri ezawaka zebasuulamu tusinziira mu kibuga Kampala tugenda buwanvu ki okwetoloola eggwanga lino bwetuba bakutambula tulinako limiti watso talaga Uganda yonna kakati tetulina limit kubanga tulina ba clients tulina clients e Nairobi twali tukozeyo tulina ba clients e Kigali batulina offices so tetulina limit tusobola okukola wonna omuntu w'abaali nsebo adikowa waali ate nengera ne ziri baziyita bata slates kati zo zigenda kukola wa adikowa ndayo bamusuula mu kati adikowa ono wa sockpit era nga bwe balaba musuulamu silets ziri zigenda genda ku nyumba kuno kubanga enaku zino embalaza twazibibya tutera okuteekako silets nezibeerako otera okutuwa kubikwata ku bakilayants ab'enjawulo abatuwadde opportunity abanayuganda abali nayo bongera okulaba nti bisoboka okuvira ddala mu nyumba zaba bazimbye kubanga tulina access na si trespass then paka ku mulimu guno ogwa biodigester nomuba mutuuseeko akiranti wa fono ye ali biki kakati of course bangi nje tebagala ba disclosing naye nga tujja mwogerako bwogezi kakati ono kiranti waffe era naye yatufanira ku Capton sincerely yatufanira ku Capton tubeera nti tukwataganye yatufuna akyali ndoza Bungereza ali Bungereza netumukolera projekiti eyasooka ewe makage ate kyamukisa mulungi era natutwala mpaka ddebe saidi ze Masaka eyo netumukolera mukisa mulungi ate era yatwongedde netujana projekiti ye eyeno tumukolera apartment kitegeeza asiima byemukola asiima ate kati kyamukisa mulungi nti yakomawo kati ate ali best Uganda wano wali asalawadde mu busuubuzi e Kampala nasooka ayo awumula ku kyeyo so mubumbi pya twagala ate nga ne referrals azituwadde recommendations abantu ab'enjawulo so mukisa mulungi okubeera nti tulina abantu batyo ate nga era n'abo
erusi ba mukubera anti bakiza mu Cavton tasola baba bantu bayaye yes mucho abantu biodigest abagirana nebyo jogedde ko babiwulide bulungi kati waliyo ali mukutunulira nyumba otuli mabega naye buza kati kemfunya abali hira bano baba wane milimo wana ne wali bebazimbye nyumba eno yes nyumba twagizimbye era pala kule veno ya plaster so kakati tuli level je tulike sawa zino ya drainage ya drainage na biosystem na kusiba slates ngoje ko biodigester natumazo manyanti go wazimbye zimbye kino biche bilala bye mukola ngali hira okay kakati alihira holdings company ya kizimbi tuzimba bizimbe byekika kyonna n'olaba apartment zino tuzimba makago tuzimba obutale tuzimba piki gatuli generally mu kuzimba tukola plumbing tukola biodigesters nga muziraba tukola landscape paving yeah we gamba tuli generally mu kuzimba kwerere ekyenja ule kiriwo kuluno ate inandi yagato kuri okumanyisa bakasoma abadde eyo nti ate kati twayongedde ogazuwa twaga same department of surveyor yeah twaga same department of surveyor ali eyo ekyapa kyo kyakubulako wetaga punta takalyo wetaga kwerula mpendazo twaga same of surveyor so department ya fair nayo gyekola ki gyeri ere existinga so aina issues zozo nazo neze taka solo tunonyako. Onyabali hira. Onyonyaka abali hira. Tusangiwa ku Grand Imperial room 28. Namba za fe zili ya wansi na nisoba sumila kezimu. Binako Airtel edi 07017-66992. Binayo MTN edi 07892242-30. Binayo namba ya fendale yo. Esembi ayo anamusatu. Nayo yonayona yo sobo dokuba ko yonna. Ero jafuna abantunga fe alihira holdings. Nesebo. Nabezo na zona ku social media era ebira alihira holdings Uganda Limited zona ina bezo so zifuna ku WhatsApp kwezili. In advice nayo ndoza nyisireo dala. Yeah. Abantu bafe banange. Toilet zino muziteka mu sente nyingi. Muziwe bitibwa. Abantu ebalekewa ha mu toilet muziwe bitibwa. Kyo flash nze go kyolozo bakigenda nansana ngoli eno bujuko. Oliwa tekigende eyo kisigala awe nyine waka. So toilet baziwe bitibwa. Omuntu kyo flashinga kintu kinene flashinga je kyetaagisa ebeera tissue oba byoba okoze mu toilet yes kali beba alihira holdings Uganda Limited basangibwa ku Grand Imperial mu kibuga wakati banonye koko namba z'essimu zolaba nsawo mwe bali kubesiga mwe bali kolagana nabo babaddewo mwaka ku mwaka tebabulangako bavanga ku muntu amara okukwata yawe emirimu ng'esatu n'abula ng'emirimu gimutabuseeko naye bano bwe bali eva so abantu betubalaga bemba mukolagana nabo betutabalaze please tonkubira simu abantu betuminkiriza abamu gwangamba simumanyi nankubira ate nga antuuza mu nsonga ez'abalala yes ekyo si kirungi tusigale nnyo ku bantu bembambalaze anze lujja n'omwami Mustafa okuva mwalihira holdings right tukomye wano baganda baffe naye ngaosobola okusigala nga ekibuuzo kyonna okibuuza direct ku ssimu mujje mufune plots ennungi ensava mwogende okuzimba ennyumba abaana bo babeere mu beeyagale kyekifo kino we tuli wano kati lina ettaka lya ku lukalu jangu bakusalireko 5-5 ku miliyoni 4 eza Uganda abafike bombo nga temwafuna kati omukisa guli wano kyabakadde Gayaza Road w'okwata n'oleega paka mu tawuni y'ekyabakadde n'ovaako katono nnyo obeera omaze okuba ng'otuuka ku sayiti eno.